po jako akawuwo. Bulungi bw'enkyukakyuka aba Advent nsobodde obbawa amabaati. Ababaka ba Paalamenti okuva mu kibiina kya National Unity Platform ne bannabwe abalala batandise enkola ey'obwa Sseruganda gye bayise Greater 20 n'ekigendererwa ekyokusonda ensimbi okulaba nga basobola okwenganga ebizibu ebiruma abantu mu bitundu eby'enjawulo. Nti mwami Ssekitoleko bwe kuba nga kuzimba yeekaalu eno eya Mukama Katonda yibwe yandibadde obwomu yandibadde takisobodde osanga nti kye tukoze yandibadde tasobola kukireyizinga ng'omu naye bwe twegasse ng'ekibiina etumuliwulidde tukoze eki bye tuwaddeyo. Bano bagamba nti gavumenti okulemererwa okutuusa obuweereza obwannamaddala eri abantu baayo naddala ababali mu masaso g'ebyalo era nga kino kye kimu ku ebyo ebizingamizza enkulaakulana y'eggwanga kye kibatanudde bakole obwegassi buno. Twagenda ne tulaba tuyinza buyambagana tutya. Nze nina ekitone kirala, Simbu ayina kirala, Kalwanga ayina kirala, Joya ayina kirala, Nakimuli ayina kirala. Singa tugatta ebitone byaffe ebyo tusobola okuvaamu n'ekirungi kimu. Hildamani muyi Simbu Fred Kagwa omubaka Nakifuma era ssentebe wa G20 ne Ssekitoleko Robert omubaka wa Bamunanika enkola eno gyetongolezeddwa bannyonnyodde ku bwegassi buno era ne bawera okubutwala mu maaso kubanga balaba nti bwakuyamba nnyo okulaakulanya ebitundu bye bakiikirira. Tinjigiriza kye simanyi ate nange nkuyigiriza kyenkola ki kyemmanyi tusobole okusavinga bulungi abantu baffe basobole okufuna mu bukulembeze bwe batutumamu era gwe mulimu gwe gumu ogutulese ne wane bamunaanika. Nina obukkiriza nti enkola eno bwe tuba tugitambudde nayo mu maaso etegeeza nti okwegatta ge maanyi. Omukago guno ogutondeddwawo gwa kukola ng'ekibiina ky'obwegassi abaka bano bagenda okuŋŋaanyizanga ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo n'okubisalira amagezi ate n'okuŋŋaanya ensimbi baziwe munnaabwe omu okusobola okukola ku bizibu ebisoomooza abantu bakiikirira. Okubeera kwafa awamu ebizibu tujja kuba ne solution yabyo ng'eri collective. Muganda wange Ssekitoleko bw'anaaleeta ensonga nti eruweero tulina ekizibu bwe kiti nja kuba nakirabako nga nina information ekyogerako. Kiki ekyateekesawo ekintu kino twagala kuyamba kuba baka bannaffe tutambulire wamu obumu ge maanyi ate nga twongera okukakasa bannayuganda nti mission ne struggle y'okukyusa obukulembeze tenaggwa. Bo bannaddiini n'abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola y'Ezirobwe basiimye enkola eno era ne bakalaatira ababaka obutagivaako wabula baginyweze. Manyi nti nga muli mu kibiina kyammwe ekyo mugenda kwongera tutuuka mu bitundu bingi nnyo ebyenjalo kubanga ebibiina bigatta. Oba olyawo MP omu ava mu kitundu ekimu yandibadde asooka okuba n'aweereza abantu beeyo. Enkola ya Buganda bweri kubanga Buganda yagedeekereza abantu eno tukwataganya Buganda nemukwataganya eno wansi nemutukulaakulanya twongera okweyanza. Omubaka Robert Ssekitoleko wa Bamunanika enkola eno gyetongolezeddwa asiimye babaka banne olw'okukkiriza ne batandikira ewuwe era ne bawagira n'emirimu egy'enjawulo naddala mu kuzimba amasinzizo n'ensimbi eziri eyo mu bukadde obuweze obwa Uganda 30. Enkola eno gye batandiseewo ey'okwekwata bamemba ba Paalamenti nga 20 ne bajja mu kitundu mazima bakoze enkola eterabwangako omusaza lino era gyegenda kutuyamba kutujja wansi. Nakibala tingenda kwebaza Ekereziya Bukasa nenoonyezaako n'emikwano gyange. Mu nteekateeka eno ababaka bano bakukyaliranga ababaka bannaabwe babiri buli mwezi okutuusa lwe banaggwayo ate olwo badde gye basookera. Olw'okuba tulina ebirowoozo ebifaanagana ffenna bya nkulaakulana twegatte ate era n'okusoosowaza nti ebizibu byo bifaanagana kiruwa ekisingako tusooke kiruwa. Ate oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ku lw'omukaaga lwa Ssabbiiti ewedde we yali ayogerako eri eggwanga okuvumirira ebikolwa eby'okulinnyirira eddembe ly'obuntu bo bannakibiina kya FDC bagamba nti baagala omukulembeze addemu alambuke bulungi abantu abakola ebikolwa bino era ni abalagira basobole okumanyibwa mu ggwanga lyonna era bwe batyo bavunaanibwe. Jeno Kayihura singa teyamulaba nga alabika alina byapanga naye ente bagiyagalizza ne basajja bakitatta bo singa balina amaanyi kitatta ng'agoba ba DPC n'agamba oyo simwagala owa bodaboda atawagira Mwai Museveni ng'abonaabona. So Mwai Museveni yogera amazima nti oyagala buyambi. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Njagala okuwola bannayuganda nti bwe budde musituke Mwai Museveni mumujje mu buwambe mukwate eggwanga lyammwe.